okwetegeka obulungi, okujjumbira enteekateeka zonna naddala nga ziri eyo gy'owangaalira. Bino byonna Ssaabasajja byasiimye biteeketeekebwe era bikolebwe nga tujjukira amazaalibwa g'emyaka 7. Tosobola kuba tolina w'osobola kwenyigira. Oyinza okwenyigirawo ku kimu, ku gyonna, ku bibiri, n'oggula akajoozi ne kakulema odduke. Ate mu nteekateeka y'oggula obujoozi era engeri banagirambulula bataddewo nnyo okulaba nga omuntu ayagala okufuna akajoozi takaluubirizibwa. Wajja kubawo ngeri nnyingi nnyo nga bakutuukako oba nga bakakutuusaako. Naye nja kukubiriza abantu ba Buganda mwenna, abantu abaagaliza Buganda ebirungi, abantu ba Uganda n'ensi yonna, ku nnambika eno buli omu afune wanajjira okujaguza emyaka 7. Ate ng'emyaka 7 gye tujaguza ya nsonga y'amaanyi. Mukama atubedde, Ssaabasajja mulamu alamula Obuganda. Kale nno okujaguza kwa nsonga n'emyaka 7 myaka mingi eri obulamu bw'omuntu mu nsi. Njagala nnyo okwebaza bannaffe nga neeyunga ku ekitiibwa Ssaalongo abantu eyungako dda ng'akulemberwamu ye Airtel ate ne Iron. Ekyokutaano, ekimu ku bigenda okukolebwa nga tujaguza amazaalibwa g'abeene ag'emyaka 7, beene asiimye okukwasa abaami b'amasaza kalakita ezirima nga ziriko n'enkumbi n'ebigenderako nga 11 Kafumulampawu ku ssaawa 5 ez'okumakya. Ekifo we zigenda okubaweerwa kijja bategeezebwa mu maaso awo, kubanga olw'okuba zi tractor wakyaliwo okukakasa oba ekifo ky'ekituufu ekisaanidde. Enteekateeka ziba zigenda mu maaso ku nteekateeka eno, era amasaza gaweereza abagenda okuvuga tractor zino n'ozikanika ne batendekebwa, ate ne galonda n'obukiiko obunaddukanya tractor zino. Ssaabasajja asiimye ng'ajaguza emyaka 7 tractor zino azikwasa abaami. Ekisembayo nga 13 Kafumulampawu wajja kubaawo okusaba okwebaza okusabira omutanda masinzizo gonna okutandika nga 11 Kafumulampawu wajja kubaawo okusaba mu mizikiti gyonna, nga 12 Kafumulampawu wajja kubaawo okusaba mu makanisa g'Abadvent, ate nga 13 wabeewo okusaba n'okwebaza mu makanisa ne makereziya mu Buganda mwonna, abakristu, abakristaayo, abaorthodoksi, abalokole, mu makanisa gonna mu Buganda.